Atumatunga bana Uganda bachagendera ddala maso okungubaga okwokufa kw'omwagalwa w'abangi omuwala amanyiddwa nga Asia. Atumatuchadachi ye omukulu jeno Yoweri Tebasaaga Museveni buli lukya international community eyongera muteekako kazito olwa mutabani we amanyiddwa nga Muhoozi. Muhoozi yalabye atumatu byeyongedde okutabuka abazungu bamutaddeko ka pressure kitawe olw'ebikolwa Muhoozi byazze ako okutiisa tisa amawanga ate naddala area Kenya kotadde n'amawanga amalala omuli Tanzania nga bwagenda okugawamba. Kyaddaaki yadduse emisinde ku mukutu gwe ogwa Twitter abuzeewo obujulizi n'addiritinga ebyo byazze atwitinga naddala ku nsonga z'okuwamba amawanga ag'enjawulo n'okutankula entalo ku bantu ab'enjawulo ulomosi yona. Kyaddaaki Tebasaaga atumatu naye atuuka n'alabanga ekyokuzzaako tamanyi wabula okuguma abazungu bamunyige babeko envumbo ze bamuteekako olw'okutya nti mutabani we ajja kwonoona kye bayita public relations naddala mu East African Community. Era mu mbeera eyo abazungu beeyongedde omugamba abeeko nekyakola oba abeere ne steps ezenja ulo zakola ku mutabani we okubanga ate mwatu amulagira ddala nti ebikolwa byakolwa bimenya mateeka ate era ensi tebikkiriziganya nabyo naddala ensi ezitambulira ku public relations oba international relations olw'ensonga nti buli lukya ayongera ku creatinga balabe mu nsi yonna omukulu Muhoozi nga tatya namu yadde kitaawe. Mbajjukiza nti programu zino ziri sponsored by Haji Mukisa atumatu enamba ye weri yao musindikire obubaka asobole kubanga akwanukula ku nsonga eziba ziganye era nga kambalekere omwami ono asoke abawe obujulizi nenga mbagamba ekintu kimu PROJOURN media buli saawa tukuletera update likinga commentinga era subscribing. Nina
oyinza okuba oli awo bwoba osobodde okufunako bw'oyinza okumukwasaganya omunoonyaako